po jako akawuwo subira omuggo okukomawo ku kkubo era nangirira muggo bw'ensobi yonna eragenda mu maaso. Nga yakalondebwa ku ky'obumyuka bwa mmeeya wa Kampala Central Division Anifa Mpungu aweze okulwanira abagoba ba bodaboda okulaba nga atereza omulimu gwabwe balemu okugobwa mu kibuga Kampala. Nga basevinga then naffe tuteekewo entegeka esobola oba engagingira mu program ya SACCOS zetugenda okubeera nga tukola ki tukwasaganya ne local government. Mu bodaboda temukyali mu Senchale, temukyali mu Kambe, temukyali mu Sebema, okujjako fena temuli mu Koboka, okujjako fena tuli kyekimu. Kateri oyo yagenda kuvaayo atwale ebintu byaffe ate twegatta fena tuli kimu ate nga twalonda kiyamaani waffe. Mpungu nga kati ye patroni w'abagoba ba bodaboda mu kibuga agamba nti ekimu okubivumaganya omulimu gwa bodaboda wamu na buli omu okuguvumirira abagale n'okugujja mu kibuga Kampala kwe kubanga abagoba ba bodaboda balina entalo n'obutakwatagana mu bo bennyini nga bino wakufuba okulaba nga byonna biggwawo. Abantu ba bodaboda tubadde tulina ordinances ezimu ze tubadde tulina okuteeka mu nkola ezigenda obayamba okustreamlining omulimu gwabwe. Bo kennyini tulina obakolamu omulimu okulaba nga tubakwatirako kubanga challenge eriwo balina ebizibu bingi mu institution yaabwe naye tugenda kukwatagana n'obukulembeze bwabwe kubanga tulina okusooka okustreamlining obukulembeze bwabwe kubanga balinamu embiranye mu bukulembeze bwabwe so tugenda bakolamu omulimu ogw'okubakuŋŋaanya tubakumeekume. Ono agamba nti wakufuba okulaba ng'akumaakuma abagoba ba bodaboda bano balonde obukulembeze obwawamu bukendeeze ku muwendo gw'ababodaboda omungi abakuŋŋaanira ku masiteegi bajjewo n'embeera ey'okusaasaanira mu kibuga era nga bwe banaaba bino byonna babimaze nga bali wamu ne gavumenti eya wakati bakukolerwa ebibiina ebibagatta era babiseemu ensimbi basobola okwekulaakulanya. Basooke batereza obukulembeze bamala okutereza obukulembeze tugenda streamlininga babeere nga bakendeeza ku obungi bw'okubeera ku stages ne bascramblinga mu kifo kimu then n'okubateekateeka bakolamu ebibiina tubifacilitating nga basobola okufuna like mu ngeri ng'eya SACCO oba microfinance support. Wabula mu kwogerako n'abamu ku bakulembeze b'abagoba ba bodaboda mu Kampala bagamba nti bagezezzaako ebintu bingi okulaba nga batereza omulimu gwabwe naye nga buli bagezaako ate bannaabwe babalyamu enkwe. Erimbika mulimu gwaffe ne bafuna ebintu ewa pulezidenti buli omu ne chansi ye naye chansi woba ogifunye gikozese bulungi ate leeta ebintu ogabireko bano okuba kwekulaakulanya oba tobifunye nga muntu kuba ababifuna kuyitira mu bibiina ebyali registered oba associations. Saawa zino bw'obabuuza abantu abo baafuna ewa pulezidenti tebalina associations zebewangamizamu oba ze balimu ntakulira ekibiina bwekiti ne bwekiti. Kampala kati tutambulira ku bibiina twegatta ne tufuuka ekintu kimu mu bodaboda. Kanyike Kiviiri ngono yakulira ekibiina ky'abagoba ba bodaboda ki Kampala Central agamba nti ekizibu kye balina mu Kampala ye poliisi okubayigganya nga ne bodaboda zaabwe nnyingi zoononekedde ku poliisi. Poliisi yo yafuuka kya kutubba eri kubavuza enyakula mu mbeera eno ekutte simanya element yakutuseeko akantu. Pichi z'abaana zivundidde ku mapoliisi bannayuganda bafa mu bwangu obw'ekitalo mu wiiki emu gye mbagambye abantu abamanyi nti bayina obubbi bwe tugenda okulwanyisa omanyi nti oyina akantu konna nga kanyigiriza bannayuganda nga Byamukama Ronaldi nga mukulembeze w'abagoba ba bodaboda asabye Mpungu tikyabatandikirako kwe kumalawo enkwe mu bagoba ba bodaboda ezikolebwa bannaabwe okubabbirako ensimbi nga bakozesa amannya gaabwe. Essaawa yonna bagenda kuwulira era omugo nga guvuga mu Kampala lwa nsonga y'abantu abeeyiti tebagenda kuyamba boda ate ne babba ebintu by'abavuzi era omuntu yera ng'amanyi nti yakozesako erinnya ly'abavuzi nti agenda bayamba nafuna ekintu kyonna oba mu motoka oba gaali oba sente nga yitudde mu linnya lya boda era tumuwadde ebbanga gere essaawa yonna. Stephen Tumusime yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television. Nkiddamu tubawadde wiiki emu gwoba omanyi ng'olina giwabba nga bannayuganda bali mu kufa enjala tugenda kubalagirako bwerere tutandikidde ku sekita ya bodaboda